Okubikkulirwa esuula 9 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Malayika ow'okutaano n'afuuwa, ne ndaba emmunyeenye ng'eva mu ggulu ng'egwa ku nsi, n'aweebwa ekisumuluzo ky'obunnya obutakoma. N'asomolola obunnya obutakoma, n'omukka ne guva mu bunnya ne gulinnya ng'omukka gw'enkoomi ennene, n'enjuba n'ebbanga ne bibuna enzikiza olw'omukka ogwava mu bunnya. Ne mu mukka ne muvaamu enzige okujja ku nsi, ne ziweebwa obuyinza, ng'enjaba ez'obusagwa ez'omu nsi bwe zirina obuyinza. Ne zigambibwa obutayonoona muddo gwa nsi, newankubadde ekintu kyonna ekibisi newankubadde omuti gwonna, wabula abantu bokka abataliiko nvumbo ya Katonda ku byenyi byabwe. Ne ziweebwa obutabatta wabula okubaluma emyezi 5, n'okuluma kwazo kwali ng'okuluma kw'enjaba ey'obusagwa bw'eruma omuti. Mu nnaku ezo abantu balinoonya okufa so tebali kulaba n'akatono, era balyegomba okufa era okufa nga kubadduka. Enzige zino mu ndabika zaali zifaanana ng'embalaasi ezitegekeddwa olutalo, ne ku mitwe gyazo nga kulinga okutikkiddwa engule eza zaabu, n'ebyenyi byazo nga biringa eby'abantu, era obwoya bwazo nga bulinga enviiri z'abakazi, n'amannyo gaazo gaalinga ag'empologoma. Zaali zibikkiddwako eby'omu kifuba nga biringa ebyuma, n'eddoboozi ly'ebiwaawaatiro byazo nga biringa eddoboozi lya nnamuziga w'amagaali ag'embalaasi ennyingi nga zifubutuka okuyingira mu lutalo. Era zirina emikira egifaanana ng'enjaba ez'obusagwa nga giriko n'enkato, ne mu mikira gyazo nga mulimu obuyinza obw'okulumira abantu emyezi 5. Zirina kabaka waazo malayika ow'obunnya obutakoma, erinnya mu lw'Ebbulaniya ye Abadoni, ne mu Luyonaani erinnya nga ye Apolwoni. Ekyentiisa ekisooka ne kiyita, naye ekyaliyo bya mirundi 2 ebijja. Malayika ow'omukaaga n'afuuwa, ne mpulira eddoboozi nga lyogera okuva mu mayemba n'agali ku kyoto ekya zaabu ekiri mu maaso ga Katonda, nga ligamba malayika ow'omukaaga eyalina akagombe nti, sumulula bamalayika abana abasibirwa mu mugga omunene Fulaati. Bamalayika bana ne basomolulwa abaali bategekeddwa essaawa n'olunaku n'omwezi n'omwaka okutta ekitundu ekyokusatu eky'abantu. Ne mpulira omuwendo gw'eggye eryabeebagala embalaasi gwali obukadde 2. Era bweti bwe nalaba embalaasi mu kwolesebwa kuno, n'abo abaali bazituddeko nga bambadde eby'omu kifuba ng'eby'omuliro n'ebya zigizigi n'eby'ekibiriiti, n'emitwe egy'embalaasi gyali gifaanana ng'emitwe gy'empologoma, ne mu bumwa bwazo ne muva omuliro n'omukka n'ekibiriiti. Ne mu bibonyoobonyo ebyo byonsatule, kwe kugamba nti omuliro n'omukka n'ekibiriiti ebyava mu bumwa bwazo ne bitta ekitundu ekimu ekyokusatu eky'abantu. Kubanga obuyinza bw'embalaasi ezo bwali mu kamwa kaazo ne mu mikira gyazo, kubanga emikira gyazo gyali gifaanana ng'emitwe gy'emisota era nga gye zirumisa. N'abantu abaasigalawo abatattibwa mu bibonoobono ebyo tebeenenya mu bikolwa by'emikono gyabwe, obutasinza balubaale, n'ebifaananyi ebya zaabu n'ebya ffeeza n'eby'ebikomo n'eby'amayinja n'eby'emiti ebitayinza kulaba newankubadde okuwulira newankubadde okutambula, ne bateenenya mu busi bwabwe newankubadde mu bulogo bwabwe newankubadde mu bwenzi bwabwe newankubadde mu bubbi bwabwe.